Bakaise kafe febusi toko atakubalafu mrapo game baba gamba ndi rafu teka kwa TV olabe Emma Wycliffe Ugandan lifestyle okwetuli watifu bako afefebusi wo yo kwembera budi daily anto chimanyi YouTube subscribe byonna bera ko oli ku Ugandan lifestyle amanya nze sigamulishi kwane ebigawe kirifisali ku kamera Calvin, soko some namba ya bantu bakufunira. Bagamba batye baganda bange bonna. Oyina buzibu wabweru. Njagala nokutwala omukisa guno bajukiza. Nti namba ya feria WhatsApp enkadde gye mbadde mumanye nnyo twagivuddeko olw'ensonga z'ebyokwerinda. Katuli ku 0757986069. Bwoba oyina obuzibu, sindika butereevu ku namba eyo oli bweru, oli mu America, oliwa tujja kuyamba ku bwereere. Kale, waliwo olutalo lwenjagala nkuyingizeemu kuba manyi lukwatako lwa byabufuzi lwero wakati wa Lumbuye Edmezaya Pengepenge n'abalala abali ku kyeyo bagamba si be babika okulembeza eggwanga naye essaawa eno bali mu nsi ewo ze balimu bagamba nti baagala kukwatibwa bavuddeyo ne beekubira eno ne bagamba temujja tukwata kufe tutubika kuki mkulembeze guwana. Kati omuntu okubeera mweye mbeera nga ali ku kyeyo. Asobola okukwatibwa oba just kutiisa tiisa. Tulina obuzibu bumu. Ate era nina obuzibu bumu nga nze omukulembeze waabo bonna. Lumbuye, Edmezaya. Tebali bankuba kye? Akuba kye. Lumbuye. Mutabani wange akola bweru ze pulezidenti we. Edmezaya mala penge penge bonna bagenda okunoonya ekikumi Uganda ne Meredde. Bonna nga Uganda ne Meredde. Wekaje wali sent. Eh? Wali ye wali sent. Ah naba gagawe bali wano. Jogande bizimbe biri wano byonna bya bibyo. Yugweka stokiriza nti Uganda ne Meredde. Nogenda mu mawanga ago. Ngo jalo kikiriza nti oli mona Uganda. Nzako kulembera. Ne oba. Kati Lumbuye. Lumbuye mutabani wawe gwe nkulembera. Nganze. Yavako kumulamu katono n'abalala bedimiza yabani. Tebaina na achievement nyoze bakoze. Uganda yabalemerera ne bagende bweru okukola. Ate ne badda mukuleekaana. Eizo bato yabalemerera. Ate kubuulira kino. Nkubuulira kino. Nza bavubuka abange nga president mbamanyi. Endene ensula. Bobabuuza achievement ze bakoze Uganda bazirina. Oyo penge penge ayinza okumbuulira wasula. Ali Sweden. Eh? Ali Sweden. Ava kubye okubeera Sweden. E Sweden yali de Fuji. Tandafuna butuzo. Yanga abujawo we Sweden. Katika nkubulire, omuntu yeno kwepankira ko mwega mata amawanga ga bazungu. Aina kubanga ina family. Oshitegera, nga buli wakola live olaba omwana we. Ataba ina family toyinza kubate bayina budde baba ko. Nga wala walita kagwa. Oshitegera, aha bo aba kubaka kumanyira ko. Ne penge penge yazala mu muzungu ne bamujja ko nabana. Ne bagati ono mutu we kwesimula mu. Ba mulangirira mu bavu beri, nditayinza wadde okubeza omwana era abaana baba wa mukazi. Oshitegera. Gono gamanya. Ani kubulira bintu byonna tubinonyeza kubaba nonza batwala. Nyigabunyizi bwene ngandi US nanga ni mumpe ku data wono. How come this person is making a lot of noise? Akola di. Ostege. Ilo no batu kene bagani baganda bange. Chatu twale bweru kugenda kola tu sabulamu. Na ye wamwe mu kyalo ne bwa kuziko muddo gwamera. Toina achievement wa de jokozo wa dokuteka akasisi na bali kuzika. Oli bweru oli mukulekana. Bali nze government echuke badde. Ene nkubulira government ne bwe echuke mirundi nsambu era obulamu bwegenda bukuleka nga bwe cheche. Kati gwenga president. Penge penge akola mule mchebwe. Penge penge. Emirimu ja ataina muli muguli professional. Ostegera. Ate cho muli musiche echi echisiche echi bikuba chenja gala akole. Oba yola kasasiro oba akola chenja gala akole. Ne mu kifo ky'okukola bali mukulekanira ku internet. Penge njagala kumuchallenginga nabo bonna balumbuye. They are claiming nti amawanga gebalimu marungi nyo Uganda mfu. Mutulaga achievement ze mulina. Oline chapa gwe bulaya. Oline chizimbe che wagure bulaya. Embulira Edmezaya ine chizimbe bulaya oba pengo balumbuye. Alumbuye oine chizimbe take. You are claiming nti Uganda mfu nyo. Okitegera? Kale take joli mu oina ye chapa chetaka. Olabo sinzira ttake ne wanuto inacho sobola kukolawo. Bana abalenzi bakomeweka
tubakwase ngumbi bali memmere ye chibaluma lwachi mubawayirize okola ki nti bebabi ku mukulembeze kandi bworekana nnyo yogera mune byensi matu okitegera obise kabaka wafe muenda mutebi obisa bishop gwali ingiriza buli kimu lwachi tetukuteka kone ekyo kubika mo 7 naye bankuba che bamuulirira mu nnyo ani jengu gapa wadde bamuulirira mu nenzo olita sobola kola nzo mine mugandi okola nsobi singa bavubukabo penge penge lumbu yeneba neba edimizaya bali batubulira achievement ze bayina bweru obanga batulaga nti balwanirira struggle mawanga ge bali kubanga na mawanga ge bali mu gatulugunya badugavu amawanga ge bali mu galabo muddugavu nge kitagasa amawanga ge bali mu tebayinza na kuogera waliola byako la gundi yo ruzungu buli unaku ne batubulira bifa mu Uganda buli unaku ne batubulira Uganda elibwati ombulire wendi olwalero ono ombulire wendi olwalero Igwembulire bife Sweden yobettaki. Gwembulire bife Sweden. Njagala yakola ka video nga wakanya ku police yo ne ye Sweden. Bara ganti embere eliye. Bali yawo ne salale gwe baba wataba mala kubanga nkugambye. Ne salale gwe baba sasula abami abo. Singate bako mawo. Ati bayina achievement yo nabakolera mmere ya lero. Penga asula mulumu emu mwe muli toyi mwe muli kibali yo mabavubukanga 10. Uyo rumbula ibulumbu ya hizo kutulaga ku video ndi wano wensula. Abera Istanbul era. Yakiri Istanbul okimanyi. Ekiri Istanbul etaka okimanyi mbadde yo ni mikwano jange. Ekiri yo okimanyi. Agaga factory ge bakola mu aba bane take baba wasende zibamala. Ate yo boyi tide yo kola ki? Ani nkubulire nnaku eri Istanbul oyo mvubuka wali. Nkubulira. Walamusiganyeko nze nkubulire nnaku weri ate kyogandi yabeera mu bwengula nnyo era ali mu manyiwo musiramu we bali bwoba tusobola kulwana kukyusa bulamu bwo mu mawanga go then toyogera ku Uganda naye lumbuye olumbye ngoma nnene lumbuye ate ne, no sirumba lumbuye nze nkuwa kifaananyi ko zagala kudda mu ntalo za polisi ni politician nze njogera ng'omukulembeze abavubuka abange baba bazaba baze balime kati wabali ku live inakuogera kuki jagala nyaja gambe kati olwalero tuli wane take kino kye kitunyigiriza polisi yetake mukole bwe moti na yene sala le yenyini takumala rumbu ye bino mimugaba bimanyi febera yetake tujimanyi ali achimu na inga na chanyo chinyoe yagamba ya jafiri ya mazimu ndeka ruwanga getake wali wawangi ya linagamole mie banu wapenge penge wanamudu gavuyati wa mutubulile wakolachi tumagala tumalabe konga muwa kanya ku polisi ziza mawanga ge mulimu bwe mba muli basajja nyo iye mwagazi saba la logenda yo na ya mawanga ge nyini ge mulimu gaba njiga musoke mchusago ustigele kozi muga mandiga ina freedom gategere dembe ry'obuntu na ye dembe ry'obuntu sirabanga muna Uganda ikaraka muna Uganda abobo nabasama ku internet yali avudeyo kuwakanya polisi eyo nateba bitegere biri mawanga ge bali mu kubana abamu bafuna obutuze bali omo ne sente bakola zalo teziba mara bakola timu ki batenga banyo kinywe ne kati omuntu bwatyo gwotwala kije kitente sobode na muoleleza yawan nkugamba kino abavaka eramba kuganda bano bavako Ushitegele, sisi ndi kanga kubu elu watenze siku ulembela nkomole kanyi. Nze nkulembela bakozi. Yagende gende uero kukola, na iba nabagendo kule kana. Wava wanorumbuye. Nawe penge penge diminiza ya zana lero. Mwava wanonge naku. Nebwe mweba kenaku webarumila ne muturo. Nemuroza ndipe mugende uero munachuso gula mbobabuza chibakoze wanochiruwa. Ne, abantu aba mu. Zendaba ufanaganye ndoza nawe kubanga otunya edimezaya nawe mwena mwena mwavoi ne mulaba brisha nga akole ensobi ne mumu attacking kitegeza muri wo kulaba kichamu ne mushitegeza kati nkubulira ensobi za balenzi bano rumbuye penge penge oyo yeye agwada tetwagala pomoda iya tiyagwada yagende bweru nafuka bega moya bavubuka abo nokusabiriza oli bweru je twandiroza ati wandi badde bulungi na yo oli ako kumpa yokanu mpa ako kanumpa penge penge oyo yagwadde miaka 10 ze kasita natandi ko kumula beri je tubera nga tusabirize sene ne manyati oyo katizi wati total nursing
Mujibaji magende mwero ne bakola ne bayigirize emikono jabo kukola abo bapenge penge balinga wano mugaga mero ngate bava mu gym bali awo bakola six pack chifunya mukisa chigenze mwero mfacho chikose twetting ngati yambe mama wacho ne baganda bacho chiri awo mukusini kabusini sibinyi bagenda kubiba deporting wano nga government echusa atemu olere wano ositegera njagala nyo bukulembeze buchuke bivubuke babize wano bikakaza ndi Uganda ne bwechusa bukulembeze mirundi ebi era Uganda sigala yemu lero njagala kuli ya bantu echama chimu bwinga president waboroza obalabala mu akatambula ko musinga meka nze Calvin Kayanja fatuina na mwanga getugenda mune tutogera ngatuli kunsonga za kunonyereza nyo bana balika nnyo batabani banga bali ebweru bakola mirimu ki Rumbuye. Musula mu nyumba abantu munana rumweji mwemuli toyi mwemuli ekiko mwemuli ekinabi take Istanbul atesimanyiwo Rumbuye tambu za nsawozo okutembeya mudugu tokweto kumuza nyo Rumbuye tambu za nsawoyo mbuko nali mwagala nyo nga oye bankuba chetu ine dobozi neka stoya bika kabaka Oshitege, Rumbuye tambu za nsawozo kwetembeya mudugu Ushitegera tembe ya mudungu na yate no kutembea kwa nyiri kwa tembe itaki te kukirizibwa mirundi ye baka muko atatobala nga government ze zali zimanyaba naku lwachi bakuyola buli budde goga kutuka ko ushitegera abavubuka abo balekere dokole mirimu ja abantu ali bwino ne badda mukuleka na to kuleka no kutayamba bantu bali mu society zabo nze njagala nganze bwe nagende bwero nenda ndiko kulwanisa apa walabu kungeri je bayisamu aba na Uganda ushitege ira ni nincha TV nga ne nyamba benyambi nayo oli Istanbul oli Sweden oli kanire bana Uganda bali eyo gwanjaga makomera toyina gwe wali oyambye toyina wade gwote seganya na ye police rwanagana naba nansi beyo sembya ebo bakabo ushitege njagala okulabula no kusaba abavubuka mwena barumbuye sijui penge sijui yadimiza ya nabalala balekanira ku social media abera bire byabatwala mujukira naku ya mwe rumbuye ne banno mwava wanu famile naku temuli wa dainaka gani ne wagende yo wera bire chakutwala ebwero oli mukwasa ma ngabotegere nye bire Uganda soko rwanise police zeyo tusomesa mawanga goga kula nyigatia nina choche nyini bale myoko chitegera bali ku Uganda museve twagala mawanga gagalo nyabonyeza banyina fe genda we kalakasize ko ku makomera aga bamekaba na Uganda bali yabasi bugwenjaga abantu abo batulugunyiza abantu bafe babazaddemu babakoze buli kimu babasibye bali eyo badunga temubogerako mumbozi olaze jo gwanda oli wa government Anzo akoze chibye chitaina mugaso chichitani chitongera ku nkugamba mazima. Chogamba ndio inakuba wa government okutegera nti Rumbuye yave wabo wanonga banaku. Teri wadaine nyumba yeba tuli yolekana. Budde bonna bwe mwandiko ze mwesende nokogera biri mu amageze bizimba abantu. Uli mukubulekana. Ajja wanomfunira mu. Nabati necheka alangalo. Ata bavubuka bonna bagende Europe. Abagende Europe mu butamenya tugenda kubaza mba Warabu. Government ya Uganda bwebeza abavubuka abo. Uchegera ngebaza ku misango jo kubika President Museveni. Ngenda kujisaba abavubuka baleme kuononera budde makomera bagende buwarabu bakole. Bagende bakole bwa kadama abavubuka penge muna Rumbuye bano bayidimizaya. Bonna bagende bakole kubo budde bwawe bandikoze mu bya makuru babuononera mukwasama. Abo bolaba teri wadaine nyumba yebate wabwe na yale medwo kujitekayo bali mukulekani na ku social media ete bitagasa tuyinza kubulira bana Uganda ngolibwe ushitege singa batubulira bifa mawanga nokugeza ko balwanirira bana Uganda batulugunyize ba mawanga go kandi bade chikuru kitegeza netake wali bana Uganda bayitirira go manya bali yabana bali yao bakolo bwa malaya etake wano yetenze ngambiye jante penge oyorumbuye basula abantu munana munju mwemuli toyi mwemuli buli kimwaka era kutembeya bigatto byinansawo toyina kyo ngamba kwabo nawe toyi aba bavubuka bankwasa busungu sagana na kubogerako ochitegere Rumbuye echo butembeya kijewo
Sagala ngamendi kino kije wabato yasobola kufuna mulimu guli professional mawanga baso sola abantu gavuga tebasobola biogerako bali ku Uganda jitubulira otyanga mutubera akira natembe yorogo najana kitembe yakatozo fetubulire skills na bantu aba batake bali mabatende bantu singe mmere twagala kamera zo zitwale ko mu farms zabo isomesa abantu bekula kulanye bamukulekana tubulabula tubulabula zemaendete chikula lunje oli musiru. Kustegera njagalo kubulya bavubuka abo budde babwononedde mukumala obudde. Kustegera ogenda kudda wane wamwe nga buli mwako evo mabwevu budde wabulekana mwebwe. Muli bweru muli mukulekana gupenge penge mama wali wanabona abonera wa. Osaziza mwe kigambi bwanti yugana tewali sente. Eh? Enyumba eziliwozo nagwe yazizimba. Moroke eziliwozo nezi kwata jamu zizo. Kustegera abavubuka abo Uganda bwe baya balema. Bamanye ndio mukisambe obajja kuba deportinga oshitegera zeze mababuze tupostinge byabugaga kali nze nabo tupostinge byabugaga tutandike fetutandike gwo muri redimiza yebanga lyobaddeyo nawe penge sijui gwo president aliyene naba baliyeri mutandike postinga byabugaga byabugaga bana tebafunye mu Europe buli omuje yegombo genda. Mwagendera kwasayira mu muri aho mwasanira. Ibyo bagage biri mu cash oba asset season. Nebwe tugenda ku bank statement tuzije tulabe bwe zitambula. Yoshitegere. Sente z'obubuda mu nadala mu abali mu Europe muzikole mu ebintu ebyamakuru. Dani okuda ku internet okulekana n'okufandinga abantu okole fujjo wano. Okay. Oshitegere. Penge edimiza ya gwe simanyi rumbu yesijui nze ndi president wo manyi nakuye yakutwale bwero kyusobula mbwa family yo vamukulekana oli muchigula rujjo oli muchigula rujji mama wali wane nyumba egenda kumugwako teri muganda wali bulunjo kuva wagende tako kutunde ngatono kutembe oli mukwasama atemba gambe chababubuka bonza bakulembera chinuma nyondi temwina ke muzamu nsawo kuleko kulekana sane muzigula mudda ubona ko kubudde no bakubira ko kasimbu nababulirira danna bako wakati bize mu mpeo ochitegera bulungi mama wali wane kalangale nyumba egenda kumugwa akoli ku internet oli mukwasa mabwasa bikwasa mira buli omu mukola di mwagenda mu Europe wade baba wezo obwerere ezo obubuda mweza abalefuji ne muzikole mwe byamakuru ngate banda ba deporting akubaza wa chigenda kutuluma nnyo kudda wanunga mutu sabiriza ne ngobude mwabuleka nambulekana rumbuye muri muchigula rujiru gula ruji chigula ruje wamwe muchikata liwa daine nyumba eriko rujo rutegerekeka mbogula za ku Facebook ne family yonato jimanyi muvubuko ye umuzeka tulaga bali achi abali abaine ebintu ebirungi. Atuwageti famire yeri werofu. Atuwageti ya atukoze take. Mubato inachoho uninga bwero. Sirika nyamaza. Toyogera ku Uganda. Mubato inachoho achivinze bwero. Kubusoseze bwaba mwa masajja bananyini mawanga goge. Mubera mbwe mbate musobola bogerako. Bantu mwe mwe umozeko. Bavubuka mwe mkole. Rumbu ye kola. Edimiza ya penge. Mkole bulichabu chafucho na muyonje mudeneka. Mwete gekere. Na ya sayida muzigenda kugwa kunga muli mukwasa mabwasana. Ochite obosongo bunjo muntu oyagenda ebweru okulomba. Abavubuka buviza zabwe nzimanyi nalinzi tunoddeko. Yee, bani banji mwa wano byabisiyagane mugende ebweru. Ne mutu sebweru muli mukwasa mira yasamira bantu. Fache mukoze so obuddobo ne bukolese. Tebaina che bakola chi yamba bantu. Atubulire mama wasula wa tulage nyumba ja asulamu. Ochitegera tulage nyumba ja asulamu baba libulunje nyama wanga jebali. Ande ba wengeze baba wina bera bya. Teri aba wenje atani aba wenje bweru. Teri aba wenje bweru. Batulage muri abubi musula bubinza abantu bemmanyi wana bakoze center abazize center Uganda. Beba kadama ne basekadama mu Middle East. Naye baba vubuka be Europe tombulira bali mu budde kubumala mu bintu bya kisiru. Befulu abategerera buli omutegererani. Boye bakola kinene bafunira mu. Bwe bayogera bafunira mu. Andi bagenda kuli yala yizinga ruva nyuma nti obudde buweddeyo. Tetu chababalira nga kukuba deportinga kubaza numugenda kulyawa nga nebalala iwa mugabale mu okulimako lombo ye manye nakuyo manye ngeri je wavamu wano gende ebweru naye muganda wange bota manye nakuyo ngo bude buyise kigenda kukulya nze nkubole kalangalo edimiza bwele edimiza yeri okwerekana chinerekana chigwe edimiza yanenga tozambalide kam ozambalide Sweden
Olia mwalimio kumanye na kunye no kutani kwa situ la baganda bo. Liku interneti, wasoma pa bulonga. Walimu sula shile chalo che karanga. Ye chalo, le tute chalo che. Nalaba makubo wegaku, nalaba makubo wegaku, nalaba chino. Ugo tukjumiza che Uganda. To inacho okoze wanoyongira che. Fere katuogere ku Uganda, tubalage bifana nye bitufu ebiri wano. Bituna batu kwenye Museveni, le tujako mujako, mutegere mutege ziti ya genze. Okay. Niti mwinache mutugamba chiri wano kugula hundi. Kari. Yo Calvin Kayanja. Baka iseka fefe busi toko atakubalafu. Mrapo gemu baba gamba andi rafu. Teka kwa TV olave Emma Wycliffe. Ugandan lifestyle kwe tuli watifu. Bako wa fefe busi wo. Yo kwe mbe rafu di daily. Anto chimanyi YouTube subscribe. Bubyo na. Vera kwa.